Yes, school project media at mutumbera ya Obunkenke mu region ya Buganda naddala essaawa zino nga tuolekera kye bayita emisinde egy'omutanda oba giyite Kabaka's birthday run era mu mbeera eyo essaawa zino wenjogerera abaganda mu bukambwe obw'ekitalo bavuddeyo ate mwetu ne bateeka katikiro ku nninga era nga ekimuteesa ku nninga bamugamba ekintu kimu onako olwegu guno yavuddeyo ng'akwasa abasajja ba Kabaka abakanikira pikipiki okumpi n'olubiri emmengo obujoozi obw'emisinde mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti abakulu banyize naddala abantu ab'enjawulo ne bagamba nti katikiro ye ayina afa activities zonna eza Buganda okuba ng'agenda maaso zigenda maaso ate nga yaziri mu mitambo naye nga ekituufu kiri nti bo baagala kumanya omutanda ali mu mbeera ki era omutanda ali ku ki ebyabaga ebyabataka okuvaayo ennaku ezo ne basisinkana jjenda y'oweeritibwa Kabaka Museveni omukulu katikiro tannabisaako yadde ate mwato byogerako ebyo byonna binyiza abantu abali mu Buganda ng'ekibuuzo ekiri ku mmeeza kiki ekituufu ekigenda maaso mu bulamu bwa Kabaka abamu bagamba omukulu embeera akyali bubi abalala bagamba omutanda yakomawo naye era munafunafu byonna byetoloolera mu kifo kye kimu naye nga katikiro eyantegera Obuganda essaawa zino ali mugaba bujoozi naye nga ekituufu teri amanyi oba n'obujoozi bwagaba omutanda n'amala n'alabika ate okujjako ye okwemulisa nga bulijjo bwazze akikola n'alabikira ate mu masaza naye mukulu yagaggala yagaggulawo yagaggalawo buli venti yonna ebadde mu Buganda n'enkuuka omukulu ono yazze abikola naye tulinze tulabe naye nga oli ku Progen Media commenting nga likinga era subscribing.